Nyanze Nsuga Mustafa nkola ne Alhila Holdings Uganda Limited tuli bakozi ba biodigester wamuno okuzimba okwenjawulo so olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mukiraba ti eno parking lot so eri wansi eri parking lot eri mu basement leero tukoze size y'abantu 5 ngera eina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga okinaabeera waneeno ngera emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu atwetaaze ku namba z'essimu 07017-66992 ne MTN 07892242 30 enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp.